Ffe Tuggussa Enssonga. So mkawa ngiyampeleza message. Ngamba ono gundi yebbaawo. Ngamba iya. Ngamba tutuse nagenda tulyanga babiri. Abantu twegumya ne tugamba nze nkabira ntya love naye abalimba ayisobola okujja kusita sinagamba nze ndi gangster sikaaba naye mukwano nga wajjako ettaala eno otulawo kabongo gwe wakaaba nga kyakisinga okukaabya sajja nali mwagala nenkaaba kati kyogamba nti wali omwagala we yawasa niye n'alekerawo okwagala omukozi omuntu aba wasizza aba alina kubeera committed ku muntu gw'awasizza ate kati gwe ekirala oba ofuuse kiyambi okiraba. Airtel Extreme Unlimited Internet is now bigger, faster. Say goodbye to internet limitations and hello to unlimited possibilities. Experience the incredible power of super fast unlimited internet connectivity and wave goodbye to frustrating buffering connections. That's right, bigger, faster unlimited internet at unbeatable prices. Dial *125# to activate your monthly unlimited internet. Airtel, a reason to imagine. Oli mu byabulamu olina byagala okumanya kubikwatagana mu byobulamu. Amanya agangeze MC Karo nkukowoola gwe wenna gy'oli nga nkutegeeza nti aba New Afro Canadian Inc. baleese omusomo ogusookedde ddala. Guno bakutumye the first International Empowerment Conference on Healthcare and Medical Sector. Guno n'omusomo gugenda kubeera wano mu Canada, Toronto, Ontario. Wali ku 237 Sackville Street. Mwe namba kowoola nga mbategeeza. Mwe ba international experts mugenda kusasula $550 eza US. Ate mwe ba international delegates mugenda kusasula $350 eza US. Wonna gy'osinzidde oli mu Africa, oli Asia, mwabali mu Europe, abali mu North America, kano ke kaseera kammwe mujje mwewandiise kubanga omusomo guno gugenda kubeerayo mu June ennaku z'omwezi nga 28 okutuuka nga 3 omwaka ogujja ogwa 2024. Yonna gy'osinzidde okubeera jangu kubanga ke kaseerako guno omusomo gugenda kubeera gwa kabinyo ate nga gw'amaanyi mujje mwewandiise mulinda ki? Kitundu kyakubiri ku SB4 Media Tuggussa Enssonga mbabano nga neemulugunya kandi alina ebintu byakola neweebuuza tatasobola kukolako nga banne kiki tuba tuli kuki anyway ku SB4 kwe tuli kitundu kyakubiri tukyongera maaso n'emboozi ya Fatima yina emboozi mpanvu nnyo ate nga nnungi gwe omuwala ali eyo we muzadde ali eyo osaana n'okugiwulirizaako. Twakomye kitundu kira ekisooka tunyumiza ku life y'ebbaala tukyali ku life y'ebbaala eyo ekyali mpanvu nnyo babingi ebikolebwa mu mabaala oba oli yaffe tetubimanya batatera nnyo okugenda mu mabaala tetubimanya naye nga bingi nnyo ebyapeninga so wetunyumiza emboozi bwe ziti tukyaza omwana nga Fatima kakomo kakyako ndakazo gundi ze Dubai zo kala ze Sudan Kenya Sudan oli mu Sudan obawo ye mu Sudan kwano gwange yakampa mu Sudan ye kakwanga gift kya birthday yes for friendship mukazi musajja aba Sudan baba neraavu gwe baba ne gundi baba n'omutima omulungi aba Sudan okimanyi waba akwagadde musajja mulenzi nirako mukwano gwange yafunako mulenzi nga mu Sudan nga mukwano gwe mulenzi munnange nga baba balungi nnyo era abaana abogola bagala nnyo abasajja aba Sudani abo baba ne ssente kyemusinga okubaagalako sinze kati gwe eyakuwaaka alina ssente mukwano gwange alina ssente avuga motoka ki
Sibimanyi bagiyita naye. Nenga akwayo ndi byanjawulo. Waliwo ne mukwano gwo ng'omulina mukwano gwo ng'alina ssente naye nga takuwa. Nenga just oyina kubeera mukwano gwange alina ssente naye ngo akuwa. Lwaki oba omuyita mukwano gwo nga talina kyawa? Atera okuwaayo. Njo kyayo. Nga afata akasawo ke waleese kalungi. N'akwokyayo. N'akwokyayo ekyetaano. Kyebiri awo ku ssimu. Sinzira. Mutera ogenda out naye? Nedda. Just ku ssimu awo? Tetugenda out naye ayinza okuba nga ayitawo nagamba mpusiddeko wano mu kitundu kyamu. N'akulalako n'akwokyayo n'akuwa n'akakomo. Anyway, kitundu kyakubiri tujja kugendayo nnyo eyo kujjukiza Airtel internet gye extreme wifi gwosobola okugyefunira extreme wifi wonna w'oli. Osobola okuba nga oli ku mulimu gwo ku woofiisi okigiteekawo ewakaawo. Mulimu abatusiziba ewaka. By the way, okola online business. Ewakaawo osobola okubeera ewakaawo bazirayiva awo ku TikTok. Wetaaga internet ya extreme wifi. Yammeka? Ya bei ntono osasula mwezi. Omwezi osokozesa data nga mmeka? 10 giwera. Ate n'abantu bano boosevinga nnyo. Obeera njaku ennamba y'omuntu omukubirako call mukulu Mr. Joseph ajja kubeera nga awujjawo oyo n'aginstalingako. Kola live za TikTok, za Facebook, byonna YouTube, byonna okozesa buli kimu. Olinoba ne smart TV, na smart TV ofuna ne smart TV awo n'oteekako bagiyita batya bino byonna Netflix n'obeera ng'olaba bagiyita buno bw'abaana abato Nickelodeon byonna ng'olaba bulabi byonna Tikwink byonna ng'olaba bulabi Instabin byonna internet mwezi osasula mwezi tobeera nga neweeraliikira mbate data agenda kunzigwako. So kwenda nawe osobola nga wayitaza internet atagenda kubuukabuuka sikuba nga okyali live ate internet nebukabuuka n'otandika okunoonya ate internet yange era mu kino ekisenge nedda w'oli webajja bagiteeka nobeera nga tokozesa internet ya extreme wifi nobeera nga ate oli ku muzuuli. Nze omuzukulu wa Kabajja kitundu kyakubiri tukyongerayo n'emboozi ya Fatima. Mboozi eno gye tukyaliko ya Bbaala naye tuzze alina emboozi endala eya laavu. Abonye mu laavu myaka 22 naye byayiseemu mu laavu bye bingi nnyo. Simulabako yadde enkovu naye yagamba laavu yagikoowa n'abasajja yabakoowa. Gwe ali eyo weebuuze yakoowa abasajja ali ku ki kati? Sajja nga takooyeka. Nina mukwano gwange yagamba nti yo okumala wiiki nga tafunye ku musajja. Namubuuza namugamba nsobola okugenda okukola okuba ekyeyo mu Saudi eyo. Yagamba nti tasobola kuva mu Uganda kubanga tasobola kumala wiiki nga tafunye ku musajja mba bajja kukwata baba. Bwatyo we yagamba. So kati yono yava ku laavu yadda ku ki? Nze naawe ku SB4 kwe tuli tuteekamu akasente aba Airtel wamu ne baziwa and Sons gena ya kumukwana kedi wefunye bikozesebwa byonna ate nga biri ku mulembe bakola original ate nga bakola ne delivery paka ku mulyango kwefunye obutima bw'ensiri duve covers emifaliso bitanda byonna kalonda yenna akozesebwa ewaka ojja kubeera nga ate wala bakakyala no akabakyala bayita mattress protector akonno ko ono keyunira okalina Kekashi. Mattress protector. Akaluwa kono. Omufaliso gwo okaalako. Nti wokaalako akate gukozi oli Muganda. Wazota. Tokeetaaga. Waleka kuonoona ssente zo. Ate. Kakolachi. Akwe. Ku kitanda kyo. Ku mufaliso gwo oteekako boto mufaliso n'okazzaako nozzaako essuuka ne weebaka otulo n'owoba na boyfriend bino bagasimanga bed in breakfast nakweta ekikopo kyaka by mistake oyinza okuba nga onywa amazzi ne gayiikako ojjako obujja bwoti otuzi oyinako bugizi bwoti omufaliso nogusikanga gulikkirya nnyo so okeetaaga so okeetaaga boyfriend yakukyawa
obanga tokeetaaga nenga gye bali ataba bwetaaga abaganda ennaku zino beekoze ebintu era ojja kwesanga nga abaganda bagugula okufa obufi ogendayo n'okeefunira nobeera nga ate tolina kugula mufaliso buli mwaka kugula mufaliso nokubanga okeefunira okateekewo kitundu kyakubi twadde tukyali ku mboozi y'amabaala eno twakomye nga wajjayo wakane nebatakutegeera ajali natakutegeera nga nti wakubanga amabaala nga olina okugenda kusomera okusoma funamu school fees mabaala ono tewafunemu ku bizibu gwe nga gwe nakadde kyemmanyi okyagakuba kale akolumu sijja kolumu noyitirayokko kuweevu kasiki bajogerako sikyagera mu balanza ogenda ngenda mu bifo biri decent nga bifo ki tugambe nga kati nga waliwo obufo bwe bagulawo nga batundamu emmere lwaki tokyagenda mu mabaala kiki ekyatuukawo ebbaala kale otayigera ku nsobi ya mulala naawe okola ensobi ye mu bbaala mulimu abakola ensobi bajjukira ebbaala olaba ebbaala omuntu kasita akulaga ssente mu bbaala ogenze aba amaze okuwangula so mbese bamala nga okuba ebbaala waliwo eyakulagako ku ssente nze tebandaga nga ku ssente si byakulimba ono tunyumya bunyumya nze tebandaga nga ku ssente kubanga nze naye sigenda mu bbaala kwetega naye nze nagendangayo okunyumirwa ate nga ngenzera emikwano gyange mulimu abagenda ne beetega lwaki nedda kati omuwala ayambala n'anyuma naye nga mu nsawo ekinene nyalinawo emitwalo eza mitwalo 2 kyokka alinnyeko boda ya mutwalo olwaba anonyeeyo ki kasita oba mulungi eyo password ey'obulungi kasita nga oli smart ngayambadde bulungi ate nga oli sharp tuddaawo osavaivinga otya gwagenze n'ekyebiri olinnyeko boda ya mutwalo osigaza mu mutwalo ogera savaivinga otya obulungi password wotugambye olaba wotuka mu bbaala ebbaala teguba mukolo gwa lumbu kiba kunyumirwa kasita oyingira tekiriiko nti kati specifically no table y'ono yalina okubaako yekka nedda kati olaba table n'ogamba nti no table bweti mpitawo oyitawo sikitegedde kati oyinza olaba table nga kuliko basajja bokka nga kuliko ebyokunywa ate gwe wakayingi oli smart olabika bulungi kati ogenda n'obabuuza ne bagamba can I join your table gwe nga sibe bakuyise kasitoba ne vibe after kujoininga kuba boba olina okwegulirawo omwenge gwe togula kati onotwala otuuza nga bo otuula ne bakubuuza ogenda nywaki bo bennyini bosanzeko tugenda tuula ku tebo y'abantu nga balinako gino emyenge bbiya eg'5,000 olina kunoonya giri kasola nga balinako ecupa esukka 300 waliyo ebicupa nga esukka 300 kutidde ey'omwenge kutidde bagula cupa za mitikakadde kamu nga bakita bateeri olwomugabagitaba aru is aru bato yakakadde kamu kulira poloti enakifuma sozo banagenze eddala sozo ne mugamba mpa poloti kakadde nga cupa emu wala oba ng'ogireeta nga nakitaba bati ku mmeeza abasabe bajoyininga obutaala abaguza cupa ya bbeeyi bakuba obutaala kasi bajja nga bagiwanise mu bbanga nga obutaala bwakapisi etandikira 300 kudaaga bama akafaananyi ng'omwana agitumiza yakakadde agitadde bakasumulako siipu emu weetyure ogenda mu manju okuwona ku mmeeza bwoli n'ajaasa ng'agisasula nga tolina musinde basigaza mu mutwalo abagala gisasula awo simanyi naye obaza mmeeza kolaba nti oyitawo ogenda n'otuula kati bo bamala okuwa ebyokunywa of course ekiddako oba okimanyi kiki kuzina
kuyimuka dance DJ Fiki ataddemu awo balubalu kubeeyo balubalu kubeeyo ngamala nga kale mulimu bwosanga nga bali kale nga abasajja bategeera nabbala eyo kale abantu abasinga bakikwatawo binti mabbala abantu abasinga baba bonoonefu abantu abasinga baba ne stress nga ze just kuwummuza birowoozo kufuna vibe kasitambala nga talina intention embi nga agenda naye waliwo abajja nga ye bamugambye mu bbaala eyo tosaabavaamu nga tofunye mukazi najja nga ye mission kufuna kati n'ogenda ku mmeeza yaabo afuta kubanywera mwenge ki ekiba kiddako musobola okwogera n'akugamba kati tusobola ogenda ffenna n'okkiriza oba n'ogaana ng'olwo mulaga nga akutwalako ewuwe akuvugako otuuke akuze ewuwo ate akutwala wuwe muba muteeseza muva mu bbaala nga muteeseza naye atulaba abantu aba bateesa nze nkugamba experience according to my friends kaya bibanyumya muyinza oteesa mu bbaala nakugamba birala nemutuukayo ng'ate birala kisoboka tugeze ne muteesa ssente nemutuukayo nakuteeka ku gun point nagamba kati mpa tambula ogenda waliwo gwe kyali kituuseeko mukwano gwe nga kyali kitya kati for my friends waliwo ababbaala ge twakubanga ebiseera kale sidda nnyo naye ebbanga liwerako kati mugenda mu bbaala kati muba mulina ssente naye nga temwagala kukozesa ki ssente zammwe kati mwayinza obbagamba omusajja ayinza obbagamba kamba droppingeko nemukkiriza naye kati buli omu naagamba nze nkoma wano nze bankomye wano nabateeka mu mmotoka kati mulimu abasajja abamu abasajja abakulukulu ayinza okujja n'agamba ye ayagala bawala nga mugenda kukola bwe bayita threesome byebitya naye biri awo nga nabyo byakunywa mwenge bya mbaala ate lwaki onsekerera anyway ku SB4 Media Tuggussa Enssonga mboozi zino tuzibaleetera kufunamu kyakuyiga and yapi n'ebintu byapeninga so asajja bakulu nga bagamba batya bo bagala ki ayinza okuba nga musajja wamu naye ng'agala abakazi kukozesa abakazi basatu at once ono ye King Saha Hotel Africana na December mushow y'omwaka gyatumye ebiseera ebyo Okwinashinga ntwale bili jepe ntwale tano emezi ya milioni 3 na mwenda December mkono Colin Hotel 10 December Masaka Maria Flow 15 December Luka ya Nana Gardens 16 December Lyantonda Mukisawa 17 December Mbarara University Inn mwana mulenzi King Saha haina dobozi panga amasanyalaze mulirano wabachala kubagala bili wakutokosa endongo hit ku hit nembwa yasigame nyama kale musaleko Hotel Africana nga munana December nibi baby bi Promax ebiwaza za tampa full tank iPhone 15 nerento waka kadetaina changamba ebyana bintu twalako autonteke chupa yenkoko wajidwa muganda kombucha drink Junction Mall God Best Entertainment Stream Life Avenue Eurofarm all one bitegekebwa Yesinke Events. Have you always imagined earning money while taking care of your family at the same time? If you're from Africa and reside in America, UK, Canada, or Europe, well, this can be made a reality with online business. Achieve the freedom and flexibility you desire, whether you're a stay-home mom or seeking to take control of your life again. Discover a way to kickstart your journey to become your own boss with a successful online business. You work from home or anywhere and spend time with your family or even travel under your own terms. With a proven automated system that does the back-end work for you, no need to be tech savvy, no need to be skeptical because you're able to file your taxes. Also, coaches and mentors help you through your journey to success. For more information, visit www.sheilainspirecircle.com or WhatsApp or call +177 444 12640. like abasi kyonga muli abawala babiri n'omusajja omwina agenda bbali akyenkanyi
bagenda batika ku buli weewe. Limba naawe. Ate n'abaana babikola. Sikitegedde omusajja najja n'abagamba ye kyayagala namugenda. Yeah, nemugenda. Namukikola. For my friends, bo bafuna omusajja yabagamba. Like yalinga ye naye ate ayagalayo abawala abalala bameka babiri mu bbaala. Bali mu bbaala kati tukamba mugenze nga bawala. You split yourselves ne buli omu n'atuula wali. Musoogera mu kibinja abantu nga bataano buli omu n'agaba position. Awo nga tebulina ssente naye muba muyina mutula ku tebe emu. Kati oli yakusimanyaga so ofunamu ekyokunywa n'okkiriza oba n'ogamba. Anti ngamba mbanga mugeze temulina nga mutekinga position oli mukasonda kero mukasonda kweno bwali ekigezo osobola okusanga wala mu bbala wala nga munaana nga bonna beemanyi maze mwena otegera nti beemanyi basanga mutoyi agamba kati nze nfunyeyo n'ongenda ngolo agenda ku mmeeza ye nali nagaa nange nfunyeyo gwe nfunyeyo n'agambye agalayo abantu abala babiri tugende. Tudde ku mbozi oyo gwagambye nti nno nti mwali mu bbala n'agamba yali yekka ayagalayo abalala babiri. Ati ayagalayo abalala babiri n'abagamba like alinayo mikwano gye waka beyaleseeyo naye beetaaga abawala naye ate yagenda okukola ki basasula ne boogera kati omanyi oyogera gyokunamuga anze osobola okumpayo akakadde n'agamba kakadde sowekenga kaaki for a night. Kakadde? Ate kakadde aina bakola sente ezisinga. Business. Nabaka oli nakosaba omuntu n'akamuwa? N'akakuwa nga teresise nawe. Baba bafaanana batya abo? Baba bantu ng'ali nno muwala. Ng'ayimiridde. Nga nawe olabye ddala ky'otwala. Ani baba tayimiridde naye omuntu aba alina kyayagala. Wasa kino kirungi. Kubanga bagwamu ndowooza aba bali singo. So naafuna kati nabani bagenda. Bateeseganya bulungi. Bani bagenda naye kati omusajja bagamba yali abatwala. Ariko obudde bwali kiro. Alina okukulira bayisaamu. Nti kamuba mutamidde like kyembitegera bulungi abamu muli tips abategeerategeramu nga baba bali tips mugenda bugenzi kati so ne babatwala kyali nga ekifo kyebatwalamu nga kyesuuliridde n'abatuusa ne bayingira kati nga bwe tunayingira mweno geezo naye nga mulimu ennyumba eyo yokka eyo omusajja like nyumba yali mu kikomera. Tekulya sky naye ng'ennyumba nnene kalina eyalina 2 floors. Ng'ennyumba nnene nabayingira naye nga ku geekyo kwandibadde sky akuuma nga kuliko embwa. Nayingira n'abayingiza kati nga omanya abawala mba mugeze mu kifo nga kipya mba mwagala oku updatinga abalala. Bwe Snapchat awo. Basnappinga ne bakola buli kimu. Sijja n'abagamba byonna mubikole naye mumala oba bwe tugenda otuka nga temukyakirizibwa okukwata amasimu kwekulya ebifaanana. Nagamba kale kati bo tebaali shocked cause ekyali babimanyidde baali bamanyi ekibalese babukuleese bagambye ogenda funa omusajja agenda kukolesa for a night akusasule ku makya otambula okoleki ogende kati ng'ekyo si kipya babikola si buntu bwa bulijjo. So ne beetegeka kugenda omumaliriza omusajja n'abagamba kati mwenna mujje baali basatu n'abatwala bamaze okulambula ennyumba byonna babikoze bwe sitatasi bulumye buli kimu bakikoze nagaa kati I think yessaawa niwagamba kaali banaabyekaawo buli kimu bakikoze n'abayingiza waino bateeka ekisenge kyali like
kiri apart ku bisenge ebirala naye nga kiriko side n'abagamba kati abantu abali omwo bemugenda okwegatta nabo olwo bo bali gye bali nga basooseyo dda teri bantu tekuli na ttaala kyali kizikiza n'agamba abantu abali omwo bemugenda okukola ki okwegatta nabo ne bamugamba tekaako ettaala n'agamba no temurashinga nina batterako ki ettaala n'aliteekako naye nga temwali bantu mwalimu emirambo mwalimu emirambo gyali ebiti sikitegedde onyumya firimu si firimu byaddala kati leikobeera shocked tolina ngeri gy'oŋŋamba nti neeyambule nebake n'omulambo mwalimu emirambo baalinamu emirambo kati bali abawala baatya bambi naye nga omusajja yabagamba newemukola ki mugenda kwebaka nakyo eno mumanyiyo nti nedda kuba lyabalese mulimanyi nga gyafa dda nga gyakafa awo saakitegeera kubanga omulambo guba gwavunda dda kati olaba abantu abo like ayinza cause mpuddeko ne stories z'abantu abamu naye nga be related abantu abo baba n'emirambo kati aba n'omuntu amuzigira emochary namugamba waliwo eyakafa najja ne bamufuna kati oba bo bagikozesa ki simanyi ne bamuzigira baba bagagga tibabano tolina kungamba nti omuntu asula mu nyumba y'emitwalo 5 osobola okwafoodinga omulambo babeera bagagga so bayibaka najjo okuolwo cause bali tolina option togenda gaana togenda kukuba nduulu bakuleesa oyagala bakitandika abantu otandika otugira omulambo era gwe just okiteka mu mindset nogaa kati ndina omusajja nokalakata omulambo sikitegedde omulambo guba gufunctioninga teguba gufunction kati oba ogenda kikola otya just ogubeeraku kungulu kuli nga tegukuyingira gwe gweyingiza tugende mpola mpola gwe ogweyingiza olaba nti omusajja ng'akooye nga gwokyayagala anti omusajja wabanga akooye era tosobola kumweyingiza no omusajja wabanga akooye era oba tosobola kumweyingiza kati olaba engeri gye weekakamu okumweyingiza kakitwale nti olwakyo webakola kati ng'olina okugwekakako okuyingire kati ng'akugamba gwe omaze vaayo ne munna agendeko yahawula nekyapeninga kati nebamala naye oza osobola okwebaka basula batudde n'abakeeza ku makya kati ng'obudde tebunakya nnyo n'abagamba kati kambatwale buli omu wagenda n'abavuga n'abadropinga ku kkubo naye nga ku kkubo we bali tebamanyi na kifo bakiyita bati sente bazibawa era n'okuvaawo tuuka buli omu wabeera wa boda ye yabataasa n'ababuuza mwe mutambula mutya wantu gye mutamanyi ngaffe baatuleese baatujje mu bbaala biki naye nga bambi omu ku bo yali yeewungidde dda era saa zino agenda mu kyalo nga tabitegeera yadda mu kyalo emboozi eno be bagikunyumiza oba naawe wawira buwulizi abanyumiza bakunyumiza baatunyumiza kozi twali nabo then batukwesa mu kinagala mumanyi ebyatutuuseeko nti nedda kati omu ku bo yali mulwadde nga bamuwadde ekitanda bwe yavayo n'alwala yatya nnyo bamuwa ekitanda kati ne tugendawo balaba ne banyumya baddayo mu mabaala tebasobola gwe waddayo mu bbaala nze naddayo okuba nze tebyantuukako nasooka nenzirayo kaawo naye onamaliriza senior 6 nembivaako
kati omusajja basigala nga basigaza essimu ye kuba tuyinza oba wano ku gundi nabagala tuwe ku ssimu y'omusajja oyo abaana gye bali abanoonya ssente abaana bazikola olaba sente gwe kasita bamuyiiya ekampala wano okufuna sente oba shaapu baife naye natera butya waliwo yali alina masaji pala nga ayagala abaana abakola masaji nayagala mukubira akalango tukakubi situnuze ino kamera nagende abaana kitegeze ngaze nga ati awo ngaba abaana b'obuwala banasobola amma gwali oyo mwana w'obuwala ayagala omuwala ng'onyirira nga wakula bulungi nga kyabagaita okukola obulungi okimanyi ng'olina omubiri ng'alina simwereko sikulino nkuwonako mirimu weegiri ayagala nga awo yinza ngoma nkubye kaweerere mba nkubye kabwere ama ayagala omuwala nga wakula bulungi ng'olina omubiri nga toli mukulu nnyo oli myaka egy'ekivubuka oli mu kukola massage types ez'amassage gye bagamba gwe gy'okola mulimu weeguli sente mujja kuteesa naye bulijjo ntidde okukuba akalangako so esi musajja basigaza essimu ye no yabawa card n'abagamba musobola okunkubira ng'oli interested okuddamu okukola kyokoze kyokoze nawe wasi kyo sobola okuntuupa ku poliisi naye poliisi mba mumala ga mukiwato tebasobola kunkwata so kale ne bagitwala teri agitwala mulimu bo abaagamba nti nze nsobola okuddamu ekikikola kati muffe be banyumiza mwe muli yagamba n'agamba namwe mwetiisa nze obombukola just oba okyogera tonnatuuka gaye omutima gwakaluba nze manyi nti yali tasobola kubanga ebyo byogera ekintu tonnakikola naye kasita otukawa ti ne bakulengeza eddambo nabagaa kati oyo ye omusajja wa leero olinawo nkakasa mulambo anyway ku SB4 Tuggussa Enssonga ng'ogyeko kuba mpulira ddala nga eyo yegundi ekyasinza obunene mu mabaala abantu babikola because waliwo n'omukazi yavaayoko naye nabyogera okuba ye ate baamukozesa birala ngira bamusanga mu bbaala omuwala yali muwala muto kati bano abasajja bajja mu bbaala nga bayiwayiwa ssente baba abazibu ajja mu bbaala nga alina ssente buli kimu n'akikugulira nagamba kyonna kyoyagala okunywa kiri ku nze azilonga zitugenda aba babiri ewaka naye gwe okkiriza oba okimanyi nti ogenda na musajja okkiriza okimanyi ogenda na musajja yagenda okukozesa naye ate omutuuka eri ziba story endala kati ye yamutwala nga kozi ffe tulina group nze nemikono gyange tulina group waliwo afuna scenario ng'etuuse wajja n'anyumya mu group eyo kitegeeza mwina ka whatsapp group kammwe tugeze akabawala temuba mu basajja twagala oteekemu kamaduulu era osobola osavingamu enamba ekifaananyi nga kirimu kya mukyala we n'abeeramu ng'awuliriza katize adimi naye tesobola ateekamu musajja yabawala kulwaki twabuulirira namanya nti leero tugendako wano nempulotinganga kati leero tugendeko wano tulabe tutuuke munawe kamada tajja kwogera tajja kukola lugambo yabawala strict yabawala kale bawala nga oli agamba nagamba nno zirabadde mu bbaala naye kino ne kino kyahapeninze so experience nomanya nti kati kino oba bakwaprochinze in this same way kwerabula naye n'abasajja beetagisaamu namanya kati nti batwala bamugya mu bbaala bamutwala naye omusajja amutwala amugamba tugenda kuhavinga sex nze naawe ngenda kukuwa sente zoyagala naye bwe baatuukayo omusajja n'agamba omuwala
weyambule yeyambula ng'omusajja ye atudde awo omwana ne yeyambula nawalampa obuliri kati oba weekubye spare okimanyi nti omusajja agenda naye kukola ki kujoyininga naye ate si wekyali omusajja ng'ali awo ye atunula butunuzi namugamba kati omusajja naye yatuka ekiseera mbu najjamu engoye weyeyambula namugamba kati banga azina n'azina namugamba kati kola booti nga naye byo tebimala nakyenjagala okwemazi okumala naye nga tamukutteeko omuwala just ali awo ku buliri omwana namugamba ate nkola eki namugamba just kati ng'ayagala biiwe omuwala omwana namugamba sisobola namugamba ojja sobola nanga nagulidde ebyokulya walidde weekake nga agirawo agateeke ku buliri awo era omuwala yagamba nakikola n'agateekawo sinyanika okukatamu bwati nga kati ng'omusajja wanaba ng'amala wabeera n'oli bwe yali tulagawa bino byatunyumiza gyebiri I think n'alaba kavidiyo ka bajja kugamba nti nange kyali kintuuseko walaba vidiyo eno ng'olina emboozi ezeefaanyiriza bwe ziti tukubireko ku ssimu zaffe eziri ku screen okwo tukubireko tuwe nawe ku mboozi yo emboozi endala ez'amabbalaza nawerako zeboogera ku basajja ba boda bano ababavuga nga mutamidde olowooza owuliddeko basajja ba boda nti yalinnya safe boda naye mu banno olwo biwuliddeko batya ababalepinga nga mutamidde olina kujja mu bbaala anti kati baboda kasita otamiira nga si abakuvuga bulijjo bano ababeera ku stage nabo baba abantu balina omusaayi kati gwe oba otamidde oweddeyo genda ozukka ku makya ng'oliwa wowe yahawula ate mulimu abatata batuusa na waka kyali kituusako ku mukwano gwo mukwano gyange nedda taliiyo so emboozi nyingi nnyo eziva mu mabaala andi gwe ng'olabye emboozi eno nawe gwena emboozi yo mulimu osobola otufunira ku mukwano gwo yadda mu kyalo olwabiri eyamutuukako olutasobola okujja mu kamera banjogedde naye jawogerako ko naye manyi mboozi zino sometimes banyinaffe abaana bakula obukuzi abaagala okwewaggula okugenda mu mabaala owera emboozi bwe zityo olumu abuuka kusomesa essaawa zino si gwe fatino oli musomesa essaawa zino oli mukusomesa abaana abali eyo bingi nnyo bye tutoyogedde andi ebibeerayo kati olaba banaana ababeera ewaka ngokya abeera mu bazadde be kati gwe wakulaba kuko aba akwegomba aba akwegomba kaka nange njagala kwambalako bwentyo kumbe njagala ngendeko mu bbaala naye nga tamanyi ensonga lwaki ogenda mu bbaala manyi ensonga lwaki oyambadde booti otambula naye association yammwe tebakkiriza abantu bambadde biwanvu n'obulungi association ki abakuba amabaala abaana bomumama kati olaba namala ogenda mu bbaala oyambadde ekiti ekiwanvu kikomeeri ate kuli kasiriiti konna kati gwe babagamba aba kati ono bamugyeewa oba avudde mu kyalo baberaga kati ono bamugyeewa kyala nkugamba ebife biri decent tosaagala nti kiri decent ng'oyambadde boota nga lwaki kisinzira abantu b'osanzeemu because mulimu ebifo nga okituukamu buli omu afa kubikola ki bemukwatako oba oyambadde otya oba otya naye mulimu ebifo nga bebijjulamu bano eno lwaki oyo muwola ayambala bw'atyo yeetunda yekola ki abakyalajajinga abantu anyway ku SB4 Media Tuggussa Enssonga tukyayongera mu maaso n'emboozi ya Fatina eyapeninga mu mabaala bingi mu myaka mitola bingi byalabye andi bingi byawulidde olina boyfriend apparently nedda no wayise obbanga ki nga tolina
Sedde naye si. Bakumenyamenya omutima. Airtel Extreme Wi-Fi manawo tujje tuseeko wonna wooli we bajja ne bajja okuteerayo n'ofuna internet etabukabuka eva mu bannaffe aba Airtel. Weefunire ya Extreme Wi-Fi kuva mu bannaffe aba Airtel ofune internet etagenda kusumbuwa mu mirimu gyo. Ziwa and Sons banno bagamba nti genda weefunireyo ebikozesebwa byonna nga biri mu original butimba bwa nsiri, mattress protector, bed covers, duvet covers, mifaliso, kalonda yenna curtains ebikolegana n'ewaka byonna bijja mu bannaffe abaziwa and Sons bakola delivery paka wo ku mulyango. Ate bannaffe abakato Accra banno bakuyambako ku bapulani z'amayumba, kuzimbira ku kibanja Mpala, okusimira boreholes, septic tanks n'ebirala ebiringanga ebyo babayita bakato Accra. Bano nno bagamba nti nobanga toliwo nga emitala w'amawanga osobola basindika ku poloti gye waggulu b'ettaka lyo ne bakubira pulaani ne bakuzimbira. Kasente k'osindika katonotono kabagattiriza ne babanga bakuzimbira mpola mpola. Beesige kubanga ate nabo beesigwa. So lwaki tolina boyfriend kyabaaki? Boyfriend asembyeyo twayoka si bulungi naye waliwo genasooka ofuna kati ankulimiza eyo story waliwo genasooka ofuna covid omanyi kati abasajja balina ekizibu kimu waba kukwata takugamba nti tugezesa takuwa like takuwa heads up takuwa warning oba kino kigenda happening oba kino nedda yakwagala gino ogwa mu mukwano nemutambulirako eyo peesi nga akulaga nti muli mu mukwano mwena mugulimu babiri kumbe ogulimu wekka n'akwagala. Boyfriend yasooka okunkwana wali ng'okyatambuza emmere kati awo nga ntambuza nolwo yasooka yaddala okunkwana nga nkyatambuza emmere kati eyo twabeerawo akaseera nali submissive k'oyo amanyi kati ebishuwa until marriage naye tebyakola era yatwala nakabege yagitwala oba teyagisaako naye musajja wa yagenda nga ndi muto myaka 2 si myaka 2 myaka 8 awo nali muto nali mu primary myaka nga myaka sijjukira negenda nga maliriza P7 bwe yagendera mu mbeera ki yali mbeera nnungi ka boyfriend byabamaama olimba naawe obuzannyo baatugaananga nno okubuzannyo obuzannyo mama basanga kakebe mama tokotoko jangu eyiddere mwali muzannya era nga obimanyi sebimanyi gwe bino bimbuulira muli mu kyalo muli mu kibuga kamocha nali mbeera maleka mocha nga muzannya nzannya tokotoko kakebe nga mugamba kamocha waliwo gyebazannyira tokotoko nga lwaki nedda ngeyamba ebiyumba nemwekweka manyi kati ewalingayo ebiyumba ebitagwa sekitegedde amugenda muzannya ebyabamama ne taata kati eyo gyeyagirira wali omumanyi nali mumanyi yali mwana wa kukyalo tuveeko mu bulango tukomewo buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Accra Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba okwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala ab'amaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba pulaani eza buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting kw'ossa n'okusima enzizi eza buli kika. Tusangibwa Natete ku Prime Village Mall level 2 room D7. Esimu noti 757 noti 54 nya noti oba noti 772 noti 9 nya 21. Kato Accra Construction Services Limited, Zimba, Uganda. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets,
bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe or closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Mukulikeeyo mu bulango bwaffe tuli ku SB4 Media Tuggussa Enssonga. Alai. Omwana wali omumanyi nga wakukyalo nga muzanya naye kakebe. Olwakulimba yakulimbalimba byali kugezesa. Ate yanimba naye aŋŋamba tugezeeko tulabe. Nga muli mu kakebe yali mukulu yali muto nga kusingako katinga. So ne mugezesa nga naawe oyagala onyumirweyo mu maaso. Wala mukutanka babate binyuma. Mugezesaako ati oba toyagala. Ate yagala mugezese ne mugezesa nga naawe oyagala. Oba toyagala naye ate oli aba mukwano ng'ogamba akugamba nja kunyiigira. So ne mugezesa maaso ne binyuma. Awo watandikira. Asaawo. Tewadda mabega. Awo nali kati awo. Nga future agira. Lang. Eda nsolaba omusana. N'olozaako. So wano na program kijje nkwate munyakira abazadde naye munnaye. Wano luutu eyo tebyakuluma tewanyiiga. Byennuma. Naye mugamba kati tewalopa yewaka. Naye mukulukuluko. Luno mugamba oti nga tetubiddamu bajja tusanga batukuba. Bafaako bali batukuba kibuuka ajja ati yaye mukazi musabuzi nga n'oba mukulu wa secondary yakukuba. Akyaliyo ajja ati mama wange zaali genda kwerolera. So temwaddamu era tetwaddamu. waddamu lulala. Awo nga nkuze nga ndi wano bwetu. Okay, obadde tunyumiza gwe basooka okufunira ddala boyfriend. Yagwe nasooka okufuna nga nkolereyo ntinda atambuza mmere kati naye emikono gyange bakola nawo kati right now waliwo omuwala kati nakuno yafuuka serebu naye twali tutambuza naye emmere. Yafuuka serebu ng'ayimba nga atera nnyo okubeera ku TV ebintu bye bakola ku TV ng'akolako ki Mr. Right abeera Vixen mu nnyimba. Ne ku TV akolako? Takola ku TV just ajja ku shows. Kati twalinga tukola kati nga mikono gyange nagamba naye omusajja akwagala bangi ate ayina empisa. Nagamba kati omusajja gwe nasooka okwagala like nga mwagala ngamanyi ofunye ne mulaga ne mama wange bayira nze nakulanga mama wange azalya ddala tuli bwe tuti nga she's my best friend. Nga mugamba mali omusajja nkwana naye ali bwati ne bwati. Ngamba kankusabire naye weekuume. Kati ebyo kati oyo kati ye yali andaga laavu nga eri awo bwekyo bwekyo kati tugenda mpola. Nfunayo eyammakula kati oyo yali talina mmotoka n'ofuna alina emmotoka. Motoka kyolu yalina naye yali avuga tugireke Spasio ng'okutuza mu mukutu gwa mu maaso kasitana tulanga mu maaso oli nga simujjukira.
Omuntu gwa maaso bagulimu ki? Ngolo gutulamu nga mulagawa auto. Uwe. Ewakawe. Teyali mufumbo. Ate yali mufumbo. By then teyali mufumbo, naye kati mufumbo. Ng'akutwala ewuwe. Nga njagala babi. Kati nzenga yali njagala mu kusooka. Naye otwaddirawo mu maaso. Nze mwagala nga ye tanjagala. Kati nga hali nsobola ba mikwano gyange. Kati nze nga nyiiga nga lwaki mukwano gwange yakukwanako ku mikwano gyo. Ate nga mikwano gyange nabo baali bamumanyi nti tudeetinga naye nga omanyi abasajja kasita banga akwagala agamba oyo simwagala yanneesibako and kati nga ye abagamba afaati nedda kati omanyi waliwo abasajja abamu bakozesa ekigambo mbu we are just bunkmates. Kitegeeza ki? Jankitegera ke tukyogera. No, chimbuulire kuba kamera tuzijjeeko. Aiwa. Seva wano nga. Kasi nga kale yaba. Soko lebe kitegeeza ki? Bob mates. Bunkmates. Bonko. Bokmates. Tubonga bubonzi. Mukirambulure. Bonga. No, kale mbeera nga dating naye nga mu having a sex. Friends with benefits. I think. It's modernized. Kati ekyo kipya. Kanfu newe nkawandiika bunkmates. I want to be your bunkmate. Sikipya. Kati ne tubeerawo awo nga nze mmanyi tukyali mu laabu. Kumbe yaba agamba neesibako oyo njagala gwe. Kati naafuna oyo mukwano gwange. So nice mind to dating. So mpoa ngampeeza message. Ngamba ono gundi yebbaawo. Ngamba ye. Ngamba tutuse nagenda tulyanga babiri. Wallahi yakingamba. Era njogera nti Katonda yakingamba. Nga mukwano gwo. Nakingamba. Nikayenze nga manya asaaga. Mugamba okakasana ngamba kati yako mwangu uko nga oyo guy wa mtwale ewe nga akwata video nga kueleza nga alipostinga ku TikTok. No, ku status. Nga alipostinga agamba as long as baby is happy abisigadde kerere kati fe tuba kerere nensoka nenkabaawo lumya tosabutakaaba nenkaba kati nze nakaba kati ekyo saakibulirako maama wange nanyumizaako sister bamuyita Aisha nanyumizaako sister ngamba nedda tasobola kukola ekyo oba just oli adde akugezesa nga simanyi nagamba anyway mukole ki mwesonyiwa kati nze nalinamu kayini ngamba akikola atya naye buli kimu nga wadde okikola omusajja wakwagalira mu budde obaawo newakubira saawa ezityo kyayagala kyomuwa newagala asaagalamu bwe nti ng'okyusaamu nga tayagalamu atya natuli mu kunyumya emboozi zino ziraba emboozi zino ziraba tusomero nagamye kati gwe teacher ane ddala adoba osomesa alwokyobikako ebyo tujja bibikako eri sijja nebagaa nti kati nti saagala ba nti ng'okyusa nga omuwa kirala omusajja yenna abaawo okusanyusibwa yo kati oba omusajja ng'omwagala newakubira essimu ku ssaawa 9 nga weebase ozuukukirawo n'ogenda so kati kale byannuma naye ate byannuma kati alina mukwano gwe gwe yali akola naye netandika datinga gwe na mukwano gwe kyo nga twerevengingako oba kati mwali mu datinga wali mu bon comments mukwano gwe twali tudatinga ebyadde twadatinga mukwano gwe ye twadatinga ebyaddala ne tudatinga omwaka ogusooka ogwokubiri ogwokusatu
tuba tuyirira guno gwennyini nga tweyagala nga tweyagalira nodda kozi nga nali mpangisa ekawempe nga ayinza okujja asulawoko n'agenda nga gye n'akulaba we batyo kiraba naye yalina emmotoka yali ye tannagulaawo naye ng'alina pulaani ey'okugula mayinze nali infact ne kati nkyalo ndi understanding girlfriend omuntu ategeera kati nga mikono gyange baŋŋamba kati nga nyinza okuba nga sirina kyakulya enkola ngamba bba waakuwe ambagamba anedda alina sente azitereka agenda kugula mmotoka kansooke nkubuuza ekibuuzo ekyo abawala abaana ba boyfriend nga mutegisa nnyo lwaki musabiriza nnyo si ffenna nga tosabiriza boyfriend wo ne weesanga ngwena mukwano gwo Canada gwe ngwena boyfriend wo nga mutegisa nnyo ku status ku mpeerezaayo ebiri nsinda ono sirina data sirina kyakulya kyokka ngwena boyfriend ng'otegisa wootyo omuntu gwayagala ate omusaba ssente akuwanga ayagadde naye nga tomusabye bano bootayagala nzanya omusaba lomugamba mama yaminze embazi owaayi nomukubira akasuga mama yamize embazi mpeerezaayo emitwalo 10 Bino n'azikuteerako ate nga teyeziseemu ono gw'oyagala kyatasobola kukolera sayansi kyali awo simanyi saa kulimba so boyfriend wono mwagadde ebbanga mweyagadde tweyagala ebbanga kati twabeeranga omanyira abantu emba muwangaala mubaamu n'obutakkaanya kati nga muyinza okuvaawo wiiki nga nnamba nga temwogedde naye nga bambi yabeerangawo kati nali nkola art ngaera naye akubanga kati wanokola booti ati ki ku ssomero mwasomanga naye ye yali ku campus ate naye nga naye yakola arts yanga okuyambanga leero nosoma ebitabo kola booti ne booti so yabeerangawo ngera embeera nnungi ati nga ate buli omu atumanyi nga mikono gyaffe gyonna bikimanya gafaati noono bali bati nga leero tuba tugenda mu bifo ebisanyukirwamu sometimes wena hostinganga nights ng'ajja ng'abantu bagamba faati nebbaawo baba bakimanyi kati oyoga yatuka ekiseera nga ate nga naye alina gwadeeti omulala kenze saakimanyanga kati nga nyinza okugenda ewuwe newezabanga ssaawa bameka ngayinza okuba esimu nagafaati jangu ewaka neweza 6 nkuŋŋamba naye tuba nga twayombye ejjo nayinzija neŋŋamba mukwano gwange muyita Mmire nanyinza omugamba Mmire gundi nno twekyaye nagamba toddayo naye agenda okukula omuyitako ekiro ng'ogenda olwo nga oba ogenze musootinga ensonga muba mugenze kuyomba mba mugenze okukola mukwano ate muba mugenze okukola so oba ku kyokugamba nti gwe laavu yakutama kati ekyakunyumiza kati nga tubeerawo kati ekyandetera ogamba nti kale ebintu ebimu mbikoola oba nali sibonerera kati gaye yabeerangawo akumba alina gwadeetinga omulala omuwala nga nyinza okugenda ewuwe nensangayo engoye ez'omuwala omulala naye nga ebyo sibifaako kuba nali mwagala nga muve mpakazi n'engoye zaayo agamba neddalo yaterekawo engoye ze bikiwe bityo kati ngange ekyo naakolanga nga ndikawo ezange naye ogenda okuddayo nga teziriyo kaziri wansi wa kitanda ate nga nebaza ekitala teziriyo nga zisudde nzisimanyi abaolekangawo ngoye nnene nnyo nali nzibaira esabawo ngoye nyingi sira kukamba olugoye nga nsobola tutekamu nsawo mu kati olugyamu ntuukamu oba nzigyeko eyo nentekamu kano kokka katuukamu munene kati nga ngendayo nsangayo engoye kati naku lumu nemubuuza we namubuuza bannaye nze yali akoze ensobi
nangamba naye gwe ebisolo basikwagala lwaki obuuze ngenda kugamba nanyini waazo yagendawa bweru yagenda Saudi naye yagannimba akati nze nga ntegeera omuntu gwe yagala waba akunyonodde ekintu okolaki kitegeera mangu ebyo ngambireko nga tubivaako so ekyansurprisinga ne ntuka ekiseera nenkitegeera nti omuntu wagamba nti ali depressed aba talimba depression yaddala kati guy teyampa heads up yali Valentine 14 February yajja wenkolera najjira nga efaati biki badde nze okutwalako auto nga weri Valentine manya excitement eraawo lunaku lw'abaagalana mwami aze kuntwalako auto mugamba naye nja kukubira nga nkoze ekyo nga nnyuse ngavudde ku mulimu kati saakuba natuke waka nebaka bwebasa kuba enkeera nalinayo emikolo gya sisita wange nalina okukeera ngendewo obulenzi saamukubira kati namuteerako meseji nemugamba nyinza okusinkana enkya nga nvuddeyowa ku mikolo nagamba teyanziramu kati nagenda ku mikolo noyo best friend wange Mmire nemugamba jangu omperekereko tugendewa ku mikolo nanga akanzija naye sigenda sula ngenda kuddayo wa maama mugamba tewali buzibu najja netugenda ku mikolo kati natuka nemugamba naye emikolo tugiveeko mangu n'okuddayo ndabe gundi agamba kiri beta kuba tugituza nosanga jamu muki maaso naye emikolo tagivaako mangu nanzire waka esimu yali ezikidde nanzire waka charging esimu egendeko 1% mpereza oli message mugambe enkoze ekyo komyewo kusangewo nga esimu ngiteekako charginga kati mukucharginga omutima negungamba nakitogenda just oigire echarging oineko mumweza message wetuka ku percentage gyoyagala omuweereza ekyo message nagenda ku TikTok mugenda ku TikTok ngascrollinga endo osanga omusajja nga yakoze emikolo ku lunaku lwennyini olwo emikolo ijja okukyala kwanjula ayiteza wa ku TikTok ogaani si wa ku TikTok naye omuwala yeyapostinga kuba omuwala yali amumanyi mala wa ku TikTok omuwala oyo weyamumanyira naye alaba vidiyo zange ku TikTok nampeereza message nampe enamba ye nagamba mpeerezaako ki message nemuweza message ku WhatsApp nambuuza gundi omumanyi mugamba ye nagamba omuyita otyo anesoka nemugamba just a friend ndabe yekyayogera nagamba mbadde mmanyi nti mudeetinga nemugamba ate lwaki mwe mudeetinga nagamba ye tudeetinga ate mwagala nnyo kati kyannuma nempeeza gayi message nemuga ono natangambye nti omusajja yagamba gwamuweereza message lwaki omuweereza message lwaki onoonya ebitakukwatako nemugamba nedda omuwala yampeereza ki enamba ekwanze sirina wenzija enamba omuwala yampadde ki enamba nagamba kati omuwala oyo yakolanga vidiyo yali amufolowinga kati yakolanga vidiyo naye ngolabya ddala vidiyo ekoona ggwe kati nze saa ate nze ngebyo kale sibiraba najjanga buzi nendayikinga nenkomentinga kati yagera naye olwakayimba keyayimba najange ng'ofuukuse najange mukama nansonyiwa kali awo nako kali bwe katyo agamba ng'ofuuse wali ofuukuse ku olwo nedda nze kubadde nnyirira bali manyi nti wali ofuukuse nagamba nenkomentinga nemugamba sinaba nalikuba screenshot nagiweereza omwami waffe namugamba lwagamba oyo mwana nesonyiwa ebiki kati omwana bambi waabwe bo balinamu kasente naye agamba oyo mwana nesonyiwa ebiki biki olinajja najja naye nefa lwaki wenoonyeza ebizibu omwana asobola okukuleetera ebizibu nga bizibu ki nanga mwesobola
ngamba kati nganda abamponinga mwana mwesonyiwe muleke baina ebala bifaananyi by'emikolo nafaawo ala abantu twegumya ne tugamba nze nkabira ntya love naye aba alimba ayisobola okujja kusita sinagamba nze ndi gangster sikaaba naye mukwano nga wajjako ettaala eyo n'otulawo ekabwogo gwe wakaaba nga kyo kisinga okukaabya musajja yali mwagala nenkaaba kati kyogamba nti wali omwagala we yawasa niye n'alekerawo okwagala omukozi omuntu aba wasizza aba alina kubeera committed ku muntu gw'awasizza ate kati gwe ekirala oba ofuuse kiyambi okiraba ekiza yawasa ku valentine 15th after valentine yayagala kulako out ku 15th nga awase oba yali ayagala bbi kugamba kuyite ku mikolo tomanya omuntu asobola okuyita out nga yagala akutuuze akuyite ku mikolo official yali tasobola kumputa wewamubuuza yagamba ataye kati nasooka nakuba screenshot yoyo omuwala ku tiktok omuwala yamayise kati omwana kati yamakinga sure mbirabi namblockinga kozi nze nalayikinga video zonna kati tokyamulaba yamblockinga kamunuzi kamufukire takikola saala kuwanyayo kitegeeza otulimba no kale typing mukola ki nedda baba kati tutagala manye mujawo yakutwalira omusajja babeereyo bakyaliwo naba bakyankalanya anje baali bazaala n'omwana kati omusajja nga omanya abasajja nemuweereza message namugamba kinale kino kyapeninza teyanziramu atwaletawo weeks nga bbiri ate nanziramu twogera birala banenzika kugambe nali nkola naye natuka ekiseera nga nebyenkola sikyabitegeera n'okugga nenkogga lwalaavu wali munene okusinga omukono gwange yandabako naŋŋamba nefaati tobanga olwala siriiwo kwokwekaza weekebeza neekebeza kati omanyi waliwo omuntu agamba ekintu n'okifaanana nga nkoze nga mpeddewo nga newe neesiga ebizigo tebikyakukwata ku lususu laavu nga naye mukama kati nga nti onyumizaako mikwano gyange kimanyi bagenda seka kubanga twali tukijja naye omanyi bagamba mukama tali amberenge nga nzija nga ntereera awo bwentyo nga tubaawo kati nooli yadde ekinga gayi gwe nasokodde ekinga mu kusooka bo baali bakyaliwo naye nga negga yaproposinga oli naye teyaproposinga olwo omukwano gwange kati mutima neŋŋamba naye kikutuuseeko ekyatuuka ewange yo eta mpaawo atalikaaba naye kikutuuseeko kati nalwala nenkubira maama wange nga maama manye ekindiko naŋamba kiki nga omusajja yafunye omukazi naŋamba kati gookaabye nga nkaabye naye sikyasobola naŋanga ogenda kukola naŋamba naye weewe obudde oddemu kati nze baŋŋamba weewe obudde nga ndaba nze nsi sikyajagala buli kimu kintamye nenkwata amakerenda mpagira nnyo abantu abetta nengenda ku musawo nemugamba nagenda ku famasi nga musawo naye mukwano gwange eyo mulwadde naye amaze enaku nga teyeebaka kati nalina depression nga amaaso gange gafuseka black anzena bati nga wondaba niso gamba omwana oyo amaze weeks ne weeks talaba kyakuli nengamba omusawo nfuna nga bagga omulwadde nga anedda namukwano gwange yeetaaga eddagala eryebasa aye eddagala lyampa nanga naye amira akaweke katya kamu nemugamba ate wamira obusukka mukamu nangamba wala agenda ffa kale ankatwale mugambe naye nali nkeetwalira ntuuka ewaka
nenkeewa nsooka nemmira kamu because bayala ngambe n'okuŋŋaana ŋŋamba kakakanya stress nemmira akasooka nga tekakola nenkwata akokubiri tekakola nenfuna akokusatu kati nafuna akokusatu nola ntandise okukola osumagira manyi bagaa kabusiru yasooka kabugezi yajja ki olwanyuma nammira akokusatu akokuna akokutaano natandika owulira sikyasobola nempeza mukwano gwange message ne ka screenshot k'eddagala kati naye ngaawo ntandise okuba nga ndabamu katini bwenti nangaafa tigenda ku ddwaliro eyiyo okumpi agenda ngamba ngenda kufa kyenjagala nanga nyamba genda mu ddwaliro kanaye sikyasobodde bwali bwakiro nentambula mpola nengenda ku ddwaliro akalwaliro akali awo kumpi we twali tubeera nentuukawo naye namala ennaku 2 nga sitegeera kiri kunsi tewafa saafa kama yagala abantu oli aseka ki lwaki tewafa kama yali akyanjagala mbeeko byenkola olwo ogenda okudda engulu genda okudda engulu naliwo nze kakozi tewaliwo yali akimanyiiko ate nga nowe mukwano gwange yali talina ngeri gyasobola kujja mu kifo kyatamanyi nenzira engulu kati mutima natuulangaawo niŋŋamba kati nkoleki nzize kenyini sikyalina kiddako nkoleki nga n'omulimu neegobyeyo ntuula waka naye nga sirina kyakulya sirina kyakunywa badde nfunanga ku mulimu gyenkola mutima neŋŋamba ngendeko mukyalo nsooka nengenda mukyalo eyo nembeera ne mama wange ekyalo kyama kiriruddawo nakasongola nengenda mukyalo nsooka nembeerako mama wange omanyi olavu gyofuna okuva eri maama ate yali akimanyi kati nga mpa omukwano gwanjawulo ambeera awo nga seraliikirira nola oba kumenya omutima ng'olina mikwano gyo oba mugumu naye nga sitoyimiriramu wekka bwoti tali muntu atabreakinga okuvala oba kumenya omutima toddangamu kwagala kati nenfunayo gayi omulala nanze saamwagalira aye naye nakimugamba nga asobola kudeetinga badde nkyali mu heartbreak nja kuba nkulumya bulungi wamufuna nga mugenda akola kozi kake sike twali tugenda okukola sikeeko yali committed nagamba nze nagala kumugenga naawe nga ajja kumpaamu obudde wenaaba nteredde nja kukunoonyaako nensookawo nentereramu tubeera nga tubeera ffenna naye ate kati nze kasita kasaawa zineyo kasitangwa omuntu kasatandika okwekwana nendawo ka red flag newekaba katini bwe kati eyaluma ku musota newalaba omuguwa kale wasigaliza kalere wayogedde bakaita batakoze nakusikakola just kasita namanya nti omuntu yenna oba ofuna sente ebyo birowoozaako oluvannyuma so kati essaawa zino omuntu akulaba ayinza okunsaba enamba nalagadde okufuuka boyfriend we site wanagimuwa ebya boyfriend saagala wakoowa saakoowa naye right now seetaga boyfriend I need a man naye ate sikati era kuba nja kuba nkulinge teri otulabanga wadda ku bakazi banno nedda ando nekabada wadda ku bakazi banno nedda kati olaba ekyangumya kati nafuna idea nga naye nsobola okwetandikirawo ka business n'emikwano gyange emitini nendala bansapootinga nga mpita kinetandika okusuubula obusawo tonotono nga ndeeta nga mpostinga online nga ninawo obusawo ate nga sibuseera era olaba bakuguzeeko
akasawo okojjiddeyo sente entono ng'okaliddeko kinene awo ne ŋŋamba sobola otambuza obulamu naye era obulamu obutali boyfriend nga buluma nedda mukwano akugambe oba ng'ofuna sente ng'oyingiza katugambe nsuubudde obusawo mu wiiki ntuzemu obusawo nga 5 esente ze mba nfunyeko nsobola ogulako akagoye akapya nsobola okwetwalako out nofuna bereya n'onywamu nga sirina era waliwo ekyo tasobola kwemalira naye tukireke ebyo tobiraba kati tubikoze nemukoowa netukoowa ku myaka 22 noba nga obikooye nakoowa etegeeza babikola nnyo nnyo neera nabikola wali ng'okyali mu mabaala mubikozi wabikola nnyo ng'okyali mu mabaala eri sabikola balirayo nze having a sex mukola n'omuntu gwenjagala nga tuli mu love naye outside love ati mu mabaala emboozi gatunyumiriza nti oleesobola onagira ngenda kukuwa zino tugende anje naye sibikola but my friends kaze nabanga ne boyfriend ng'okimanyi nti ova mu bbaala olina boyfriend gwewaze naye era gweovaawo naye anyway ku SB4 Media Tuggussa Enssonga emboozi eno ogifunyeemu ki bingi ebyapeningira mu mabaala bingi ebibaayo byetutamanya naye oba oliawo emboozi nga bwe ziti bwetuzibazanyira tumanya ensi weetambula Uganda nno egenda ekula omwana agaze naayogera wana akagamba bonding bakanya batya bokment omwana agaze nanjigiriza akagambo ka bokment mbadde sikamanyi ensi yatuukayo dde eyo funa omuntu kagamba saagala ulaavu njagala bokment era n'abaana gye badde ab'obuwala olinaga nti ng'oli musajja mufumbo oba oli muvubuka oli mulabika bulungi naye nze saagala laavu njagala bokment amugenda mu bokment bamuve waawo gwe ddayo eryo tuli mu bokment weezayiza olujja lwaki temwaleze misana naliyinza okubeera bokment omanyira kuzina emirembe gyakyuka olusaka ku intaneti luno gya bokment ogereka owaye yego tukole bokment anyway ensi egenda ekula naye emboozi nga zino mulina okumanyira Uganda wa weetuuse naye nga emboozi gy'owidde ey'amabaala bingi nnyo twakyazaako ko wano ku price n'atunyumizaako ko yagenda omutuuka ku mabaala yasangayo nno omusajja naye nga musambwa bingi nnyo so bw'oba nga olina emboozi yeefaananyiriza nga bw'eti ojja ne tuginyumya bw'olyawo ne tulabula ku bantu abalala emboozi ez'enjawulo tuginyumya ne tulabula ku bantu abalala tumanya naye nga webala kutuwa mboozi yo atusibe nti abantu bafunyemu ekyokuyiga naye ekigwa ekimu tekirobera baana kutambula kitegeera ekyo tekigoba ku laavu kuba singa kyali bwe kityo singa abantu babivaako dda jesuwamu akadde aleka tukusabire naye oli ku muzannyo tugenda kuwayo chance ononye ku bakasoma basobola okugulako ensawo owire accident ku ssimu yo bawe namba yeyesimu wekugira akalangu first of all abagala laba ensawo zempostinga postinga ku tiktok yange kozesa savage b 793 oba osobola okunoonya Fatima's collection Fatima's bag collection era ku tiktok naye ate otekamu savage ndasooka waggulu ojja kuwondaba n'abagala obusawo mbala obusawo obulungi w'abawala so okunkubira ku 07 56 23 4524 yeddemu Airtel yange eri 07 56 23 4524 Airtel. MTN eri 077 91 06 403 business yokka teri byagamba nti ate savage tukoze tutya bokment tukoze tutya ya business yokka no bokment okitegedde ane toyanziza nze muzukulu wa Kabajja
tuli SB4 Media Tuggussa Enssonga emboozi ya document katena kyenkotte emboozi ya Fatima ogiwulidde funamu ekyokuyiga kyoba otwala bitakugasa byo bireke oba olya birina abalala bijja okugasa. Tufollowing ku Facebook kwetuli, ku YouTube kutukolera emirimu kino kwesinga kugisanga ne ku TikTok tusangibwayo. N'emboozi zino ozisanga commentinga n'otuwera experience yo oba yona otunoonyako naffe tufunako ku experience yo. Abantu bayise mu bizibu eby'enjawulo, abantu balabye ddala abaana abato balabye ebinene. Oyinza okuba ng'okyali mwana muto ng'emboozi eno oyinza okuba ng'otogiyimiza bazadde be byakutuukako kumanya bazadde bamu bakambwe. Biyinza okuba nga byakutuukako ku ssomero naye ng'otya okunyumiza bazadde bo. Ojja kujja tukuwe ku magezi tusobola okujja tunyumiza tulabe engeri gye tukikwasaganyamu. Bingi nnyo ebyabinika ku masomero eyo nga tetusobola na bbanga tubitegeera. Bannaffe abaziwa and Sons bakwetera kalonda yenna akozesebwa ewaka mu bya beddings bawagire kubanga beesigwa. Bannaffe abakato Accra bo bakwira plani z'amayumba kusimira enzizi eza boa holes, septic tanks wamu n'okusabingira ettaka lyo babayita bakato Accra. Ate era n'abannaffe abashira Aspire Sacco bano nno bakuyingiza online business. Online business nobeera nga oyingiza akasente akawerako wewe nawe ali mu UK, ali mu US, Germany, sales za diaspora. Mali yatugamba nti nno ne North Korea ndi mu diaspora. Yona gy'oli oyingira online business nobeera nga toyola kiralo. Nze muzukulu wa Kabajja kamanda ali ku kamera bali editor waffe bere bulungi mweraba. How to subscribe for monthly Extreme Wi-Fi. Dial *125#. Select option 1, Extreme Wi-Fi. Select option 2, Renewal. Insert your account number. The package subscribed for will prompt you to select Accept. Enter your Airtel Money PIN to complete your transaction. Airtel, a reason to imagine. SB4 Media, Tuggussa Enssonga.